بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تويبا زومنون جي الله أتصوب زيزة وكسيبا أرونا كورو سوكا مميزقنا أبو رمضان تسابو متونز وفي الله أكيرزي يا رب العالمين سيسو بدايو مدو alaba obuwanga zibwe nga bunene era nga asuubirayo Ramadhan endala baada ahadha Ramadhan kale nno awe sisuubira muntu ali mu bigurupu gurupu eby'ekisiru nti ali awo ali mu kigurupu kya baby shower mbusimanye ogi ogi gye basinziira ne bageya gwe be bageya ojjukira kati kya gundi akakabuto ojjukira luno lukazi simanye kaina akabina nga muserebende nga badda ku bantu bageya fi hadha shahri really si kisuubira ku muddu amanyi olugendo olutugenda okukwata kye nsuubira nti buli muddu ali wano ali mu gurupu ezirimu okutya Allah ezimukubiriza okutia OHT wa Allah subhanahu wa ta'ala. Eitha grupu ezimba masjidi, eitha kora chino, eitha ne ndoza neza duwa nazoza atandise. Ka irase babe duwa babada abili muga sembe mramandhani, kati ndoza ne duwa ne grupu ze duwa za atandise. Ebyo nubana angebida, tembingi damu biithini hitara. Ekigambo kino kyogeddeko ebbanga ddene naye tomanya always tuba n'abapya mu groups oba n'abagwako information abapya babeera bangi zikiri eno nga we twagireetanga si kituufu akajegere kaayo abamu nno nga tetwagireetanga na mutuufu asada la ilaha illallah astaghfirullah أسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا مجيجوكيرا كاري أكاجيجيرا كوكيتوا فوغانغا مجاهيريا تكاري كاتوف أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله إرا ذكريه يونغا ويجين دابويتيو تري كوبجوريس وابولا وجيريتا وكريتا بلتشمونغو چاود تشيرينا متوانا كوباز ذكري نونج أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أشهد أن لا إله إلا الله نينو تا يونغي راكو كاري أستغفر الله وكجي يونغا إيو يبدا وكجي يونغا يبدا أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا قاف أونه نتوشي نوم زنيو نتوشي قاف اللهم إنا قاف تحب العفو ففن سو إيو سنتوف ذكري انتوفو نبي جي أغامب ماما آئشة جابا سنغو كويتلزا في هذا الشهر المبارك إجمعت اللهم إنك عفو تحب العفو فافهني وبيروم اللهم إنك عفو تحب العفو فافهني شيخ إبراهيم بيجي كوني كسيجي كلامه نيو أبتي يجي كوني كوجي توبة تدرين عنا إنيو أميز كنو قارم بعد please don't waste your time moving to be إبتغاسا mumwezi guno ogwe kitibwa Allahu akbar please don't waste your time uraba kuchankaranya umwe guzinge ko mwezi gwa kusinza Allah gwa kudderi Allah bye tukola bingi ne mkasera kanolie kwa sachi ya akhir kalim nakano ka shaitwani kakalinu na buno bo shaitwani obwasigadde obu nafunafu nabo busobolo kumeganga kabona wawe umusibe so please use that chance okulabanga twegayirira omutonzi waffe Allah atusonyiwe atetukoleremu
ebigenda okutugasa ku lunaku lw'okuyimirira abange enkomerero yeetaaga kukolerera zikiri nga mpitirivu ya subhanallah. Tambula ng'oleeta tasubihati, subhanallah walhamdulillah allahu akbar, subhanallah walhamdulillah allahu akbar, subhanallah walhamdulillah allahu akbar, ku byungo byo tokwata kaladi akaladi bidaa. Bino ebiyungo waliwo Allah lwagenda okusiba omumwa nga Allah byatuza akamwako kamanyiize nga every time every moment kavaako bigambo bitendereza Allah subhanahu wataala. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah radhim, subhanallah wa bihamdi, subhanallah radhim. Ya subhanallah, ya subhanallah. Era osobola okumalako olunaku nga tosomyeyo suura ziwera kumi. Allah mubaddu be yawane nemutegerako ku Qur'an ekigenze wala. Era osobola okuzibya olunaku nga ejjuzu namba togimazeeko eya Qur'an. Ejjuzu namba nga togimazeeko eya Qur'an. Wasiwasi tulina mungi ow'edduniya naye akaseera kano omwezi guno ya akhil karim, omwezi guno la hawla wala quwwata illa billah, twalisibyeko ku bbali byetujugubanira nnyo ebyedduniya ne tubaako we tubiwummuza. Bizinensi olugigula alhamdulillah, tuulako wansi jayo ekitabo kya Allah. Ii allahu akbar. Ruri kabra ramadan alif emu, alif emu allahu akbar, obadde ofuna empeera kumi. Kakati tutandikira mu kikumi, mu lukumi mpaka okusoba mu lukumi. Alif lam mim allahu akbar, empeera bisatu ze tutandikirako olwaleero. Kafuha ya ayn sad, kaf ya'u ha'u allahu akbar. Sonti ya akhil karim banang, tewaliwo dhikiri yonna ndowooza erimumpe si ndowooza esobola kuvaamu mpeera zenkana muntu asomye Qur'an. Tufeyo buli lunaku banyinaze manyi nti mu Ramadhani mubeera bize naye please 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 teweebaka, teweebaka okujjako ng'omwezi guno oyina ky'oyongeddeko ekyenjawulo. Really I know, naddala baganda bange banyinaze abali Kuwait, banyinaze abali yonna gye muli nga muli bamaidi naddala mu kaseera kano, please beerako obudde engeri gy'obutetenkanyamu ogambe nti buno obudde ssaawa emu kitundu za mukama wange Allah, olebe ng'okwasaganya ku buli dhikiri ogambe waakiri nti tasubihati ngenda zireeta emirundi wegiti, estigifaru ngenda leeta waakiri emirundi ataanu, ndete la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, emirundi wegiti, ngenda kuleeta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi radhim emirundi wegiti, ngenda kusoma Qur'ani juzo koma wano wenti. But time table tuzikore please. You are busy but otekeddwa okuba n'obudde bw'omutonzi wa Allah. Guno omwezi tegukuleka nga w'obadde myezi mirala gyonna. Era okuva gye wava Uganda, baganda bo ab'enganda zo basenga abo tebawulirangako ku kkoluyo. Muganda wange mwenyereze, kwata olwaleero akasimu kawulugumya ogenze ti senga assalamu alaikum, ogamba otya senga olwo oluganda oluyunge. Ogenda funa empeera mu maaso g'ekitiibwa Allah, kubira taata omuto, kubira maama omuto, kubira mukwano gwa kitaawe yafa, mukwano gwa kitaawe yafa, okuyunga mukwano gwa kitaawe yafa oba oyunza oluganda olwo. Omusika wa kitamwe bani, please tufeeyo okulaba nga tuyunga oluganda. Allah bawadde obusobozi baimamu bamwe ab'ebitundu ab'omu byalo, mugulire yakakanzu
mugulire yo mkota yetoke mugulire yo mchere mugulire yo mugulire yo imamu wechitundu njogera no ku imam nga ntegeza anti ba mama mama tata bawe dedda njogera ku imam ne imamu wechitundu nga ntegeza anti ndoza mama ne tata bo bakoze batya bawe dedda so abe bitibwa bakiriza omwezi guno tetumanyi yoba walituina yora mambani endara oruvanyuma rora mambani eno so tukolere mu ebyo bigendo okutugasa ya umul kiyama runaku lwakolerera ne Allah ensonga lwaki yatuwa abantu b'omulembe guno yatuwa budde buno okuvuganya kubali abantu kulembera abawangala emyaka lukumi wallahi tetwali sobodde bawangula manya tetwali sobodde batuka Allah kwe kutuwa Ramadhani kwe kutuwa nakwe 10 mudhur haji kwe kutuwa yaumul yaumul arafa kwe kutuwa lailatul kadri kwe kutuwa ize naku lwaki nti Allah zitoye emirimu jaffe tusoboro kutuka nga tusoboro kuvuganya n'abantu kulembera wabuyinza Allah erafa abagenda okusooka mujjana eranga atemirimu je tugenda okubanga tukoze Allah waliba yakiriza mwana wange tugenda kubera ba waguru so banange tuvuganye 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 tutuke masuga Allah nga twine chetwanjura bakanda bange ne banyinaze basahaba bebitibwa tebafanga kuwajibu ekigambo kino kidiringanye mabegako baswahaba bebi tibwa tebafa nga kuwajibu echo bali bakimanyi has a must bateke doso wali swala tano if you see bebi wafa nga ku kakati siringo gamba ntiba nange nino kulie mmeri really nino kulie mmeri echo tuchimanyi nti chafe cha butonde nino fuka nino geno okunaba nino kuambara kakati no yeswara ye Ramadhani nebirala basohaba ke bafanga yo sikubino Allah byatabaragira nenga nabbi yabisomesa anti dini nga wakire katafuna musango ebyo basohaba bye bafanga ko la ka 12 baadiya ne kabdiya ezo ze bafanga ko salatu dhuha salatu layli lero sisubira yo muddu aina budda azin nibwa ino mulimu nga gumufuga azin nga gugwe sikuru ningori free echo city agala nyo chikozesa mu nsonga za dini neno bangori yawo nti waluwo osobola okufuna ebikubuzabuza mugenda kunyumya kumpira mugenda kukola ki notagenda kusi notagenda kusala salatu layli mu jamaa ridi wewunyisa aino inzo sanganga mvubuka Allah sasire basajja bakuru Allahu akbar Allah basonyiwe byabasobako haji sentamu ne haji katongore Allahu akbar Allah basonyiwe byabasobako banange basajja bakuru abo batu kuwasanga ensarwa bali nga myaka nga 8 nenga tolira basentamu mbwensirye murumi tolira ba katongole nga yeta kuleno mbwalu akamusiwa nengo laba abavubuka balinga abaina namusuna nenga senta mu ne katongole nga tolinza balaba nga basajja bakuru ejjuzu namba nga jetu saaza ku sarafu nenga basajja bayimirira ne bamarako kati banange gwo muvubuka ya subhanallah banange obuvubuka bwa febuno obuvubuka bwa febuno obuvubuka bwa febuno salatu talawe hene kulemba mu jamambu abo basale juzo namba nze ngamba buli muddu yali dusenga kunonya waje basale juzo ee nawa magere ebigere bikufuyirireko ngo yimiridde lwa Allah ngo yimiridde lwa Allah jukira akasera we wayimirira ngo linda ka girlfriend wo mu mwanyi we mwali mukasonde mwali ngolinda obajjo batajjo noyimirire sawa namba kati otuse mukasera Allah wakutegeredde nti bye wali konsoli mu kifo kyo kuyimirira kulwa Allah ate uwa utitira
kakati nyezo ejuzu namba sijaji sobora sitani ne kuteka mu okujugu miro kutia nao kakana tochikoze no please yimirira ebigere bikufuyirire ko nanti alhamdulillah wallahi omanyicho oliko dano tuke masoga Allah nga nawe bigere byakuruma no guminkiriza obudde banange buno Allah bwagenda okutubarako bwokka olunaku lwe tugenda okuyimirira mu maaso ge olunaku lwali tubuuza ekibuuzo nti kamulabithum fil ard abange mumaze ebbanga ki ku nsi abaddu ffenna tugenda kwanukula nti labithna yauma au baada yauma Allah tumaze olunaku lumu ate tumale twekyuse tugenda nedda Allah tumaze ekitundu kya lunaku naye baani abagenda okuganyirwa mu kitundu ky'olunaku obudde bwe wayimirira mutarawehe Allah bwagenda okugatta obudde bwe wamayimira muswala banange Allah tagenda kubala budde bwe twamala mu bintu bya kisiru obudde bwe twamala muswala bwe wamala mu darusu bwe wamala ng'owuliriza omusomo bwe wamala ng'okola kino bwe wamala ng'okola kino Allah bwagenda okugattira ku obuwangaazi kubebisha omumara obbanga ki egakoro ge tugenda kutumara ko banga ki ewa munago nga siga busiramu World Cup agenda tandika baddu esawa emune edakika kyenda yesawa emune edakika ne ndoza ne kitundu edakika kyenda atuddati akanudda amaaso joli nti asoma Qur'an huyo mwana waffe ali kube bungereza batagaliramu buza basahaba manyiyo bameka kam Bakari ne Umar so please kana kadde tewali wo free time just one month yongera ku ibada zobaddokora please yongera ku ibada tizobaddokora tuyungo Uganda baganda bafaba kutukutukako mu families zaffe kwata akasimu omukubire kwata akasimu obakubire baganda bafa abasiraamu abasobodde okukola umura baganda banga abali wano abali mawanga agenjawulo nti wano muyina chance ekola umura kubeye tali ya waguru mutufu buli azamanyi okudde Uganda nga tokoze umura kumusajja omukazi kyinza omubeereramu ekizibu ne kumusajja okukola okuva wano nga tokoze umura really obake kikyamu ku ddiini yo so please tutrayingeko okulabanga omwezi guno tegutulekanga we tubadde njagala otuule weefumintirize nti Ramadhani eri eyaggwa yakulekera ibada kijye weekutteko buli Ramadhani bako ibada je kulekera nti kino ekindekedde luli Ramadhani yakulekera ibada ki walio sala salatu layli emu ere egenda okugwa yakuleka kusola kulaka emu eno Ramadhani leke kuleke kulaka satu nga zogenda owangaliako mpaka Allah lwali kujjulula zito yamu sagala kuwanvuya nnyo subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh insubira okubanga darusu zonna eziri mu ggwanga lyaffe zigenda kujjula wallahi muddugwe olunaku ololi tegeera nti olwetaaga okusinga olunaku lwe mwatuula ng'ogenda kukola ebigezo bya P7 ngeze bigezo naye nabyo si bikulu nnyo bya senior 6 kuba oba omaze ne byonna bikulu nga woolaba wootayinza kumisinga lunaku olwo wallahi wetutaali misinze lunaku lwa darusu tuulako mu darusu esaawa 12 ozimale mu masjidi lunaku lwa sande esaawa 12 zimale mu masjidi webaye eyo okusula abasajja mugende musuleyo bannanga obuwangaazi obu Allah bwagenda okugatta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.